bulungi jangu wachiri webale webale tata. Yo, what's up people, nze Chris Evans Kawesi mwatagadde chiriwo chovola banga city day abantu bebusika busika nemirirano gamba x1 Chris Evans ajja jangu nomwagalwawo jangu nomwanawo hey, show egenda kuba yamanyi nyo wano wenyini mu club 791 hey, club 791 enaku z'omwezi abiri kuluo kutano omwezi guno gamba muno ndi Chris Evans aja zake anasinga yana kutwala wande kanga wono sulayo deka ndeka got another lover hey, ngena kuzo mweza abiri kuluo kutano ngenda kubera na mwe club 791 wanowe njini lindirira oliku mkutu kwa Uganda Byogere naje sinzi lukubatenga otulaba weba nyeba lididala nkubizo subscribing, sharing, commenting, sakono kuminso mkutuwa Uganda Byogere. Tuga mantuna imo bulimbele kwa naisigati ya kunsa kubo mbolida nsonga sakono kuwa emboze saliza bulijo. Nze kakalaamu the answer, lero tulina Twaha, anega seko, atha yata ambudemu kwa ina wagenze. Gotulina ye, yageza kukua tenga aliku kamira mpola mpola. Tuli saidi zebu kotoa no kuyupi ades, Uganda Performing Rights Society, chitongole chiku yambako okuno onyeza, oboku chitongole chigeza kukua te achi yambako wanabitone. Banabayiya bonna okubeera nga bali amusente zaabwe gye bujja so omuyimbi yenna atandika omuyimbi yonna gy'oli onasobola okumpakanya gye bujja naye kiba kisobose naye kati kampiseewo osobola okujja kwano masega radio simba ebukoto n'otuukirya UPRS nesokukwate nga ekutaasa n'okulongamya byonna nga bigezaako okwate nga bitambula mpulampula how had direct investments bano balina amayinja ag'omulembe agasobola olabisa ennyumba yo ku kitundu kyo n'obeera nga kyanjawulo nkubirizo kugenda ku step by step kisasi wali ofisi yewe isangibwa sina kindi wonna wali mu kitundu kyonna ekya Uganda deriki asobola okukwata yakutuusaako amayinja ago ku bbeeyi entonotono oyagala siba kikomera oyagala siba nnyumbayo amayinja galabikire ddala bulungi nnyo enamba eri wasiwa screen yawo gikozese bitambulire ddala bulungi nnyo kujukiza ku munafu biva organic natural product Dr. Senjobe ajjanjaba endwadde zonna ezikutawanya mu mubiri ng'akozesa ebibala ebya butonde ovakedo n'ebirala ebigwa mu kkowe eryo nkukubiriza ogenda ku access building baga road ofuna appointment yobo mukubireko ku number wa super screen yao ajja kwata yakujanja ba pressure au sukari na yakosa ku masturbation nao mchala atabitegera ngo kuzala kuchaganye mungirie mo bienda so kulungamya no kusomesa butya bwinzo kubate ngo damo kubate ngo fune sanyu mumbera bwetyo Sheikh Amili Kakomo alomba dua asangi manasa na kabulengwa yasinzira ebizibu tebikutawanya nebikusuka ko nga weta ngo muntu enzo kubate nga kulungamya no kugattako mu ngeri emu oba endala akulombere dduwa mpola mpola slow by slowly obulamu bukyuke asangibwa nasa na kabulengwa ennamba eri awo mukubireko bitambulire ddala bulungi nnyo kujukizaako ku bantu b'ebusiika ku club 7 extra busiika awo nti Chris Evans ku Friday jja ng'enaku z'omwezi abiri ajja kuba ategatibwako kaye wisdom saako ne yisima all access egenda kubeera battle of words bigambo ku bigambo nsonga ku nsonga nga nze mbatudde wali ne keizi abatudde wali we mbawummula keizi bw'abakwatako then wetumaliriza Chris Evans abakubira omubali si abantu b'ebusiika n'abantu abali ku Uganda Byogere mujjafuna omukisogezaako okwata mulaba ebintu bino nga bato bwewedde ani gwe bawangudde nduluweerayo eri nti ensonga ono yagiwangudde n'oli yagiwangudde bwe tugenda obeera awo mutwalo gumu gwakagwako okuyingira yes webijja okwata ebitambula ddala bulungi South Africa okujjukizaako ennaku z'omwezi abiri musanvu omwezi ogw'omunaana Tridia Jasmine yajja mu kifo kita Copan Mix mu Rwanda bag kuingira rani bisatu rani bitano rani VIP table 15 SN Powers Cash Madam Sakone DJ Class mwe bategese wedutu ukanga genda yose okwate ngo digi dampola mpola lero tuina show je tugenda okwogerako no mwami atudde wano I know muizo kwanga we munawulire linya we mujjo mutegira kata ndeke ngofia temujja mutegira nze muswamyeko mu show ze nyingiko nendaba omu kwawo kuba performa bakwatirira stage for 1 hour naye nga ennyimba ze sigamba nti zinyo ku rotation ez'amaanyi ba ku TV oba mu radio okw'amaanyi kojeko radio ezikutegeera naye nga wabeera ku stage abantu bakyamuka okukyamukira ddala nno nga bulirimba ku lulimba abantu bava kulaga balumanyi oba ziyitawa oba bazitegeera batya nze naawe Abdul Nyugunya akwanirizaako nange nsanyusa bala bako ku Uganda Byogere kakalaamu nange nsanyusa okujakakofiira abantu bakulabe amanya yenze Abdul Nyugunya waffe wa bulijjo atakoga atageja atavaawo namba ku namba bitambula bitya tebitambula bubi bitambula bulungi so
toinza gamonto nga bobe manto sa kubanga bitambula bulonji nyo ayita bisola gamanti bitambula bobe nyo ya ninga embera fena je tulimo twali atajimaji obwavu bonji ebintu bya bei nyo amafuta gituvuga ga bei nga bobe manyera bitambula bobe tugenda kunyumya ku experience mu music industry ekintu chemba gambe abantu bayinza obutakitegeera neze mmanche kitegeeza nyimba zote ziwera mu rotation nyo ne ate ogenda ku show ngomuntu abantu bazimanyi nyo kitegeeza kyekyo omani fenna fenna bayimbi mu nsi twale makwemanyi naye nga bayimbi tuli banjawulo mulimu omuyimbi nga yayimba kwaya nga bamumanyi nemba mu omuyimbi nga mu bandi wa tabu nemba mu omuyimbi nga mukadonka nemba mu omuyimbi nga yayimba sidi nga oba omuwuliriza toyagala lekerawo nemba mu omuyimbi nga ye performer like Michael Jackson ba kulagenga Edilisa Msuza ba performer muno mwebali Jose Chameleon naye nga ndoza nze best nze ndi performer kuma ndi performer anti wemba nyimba Kenzo ngali munju avayo ajarabe atenga nange nga manyi Kenzo performer yes, yes. Wemba ndi ne Chameleon asoka njaga kulaba Nyugunya munzu kusa nemba ne bebe cool yali yateka ona teka abudu Nyugunya abatandi soko yimba munzu kuse kati katonda echu ya chimpa mu Uganda munonze best performer we mantani sok performing akabe muzeyi mukabye daba mwitanga saba sana yes eh ma yanji gizo kuimba nena yeye nyinyi ya dena agama anti soko lendenso keyo goje kati echo katonda achigaba bugabi tebachikakato ne bukuruti ya kugachiri chibamugwe echiri chiri munze ate abantu balinenge libwe baba kwagala jibatwala mwe nyimbazo ugeno vuyo limba nolozo bate balumanye ugeno tuke ruwero ngabuli muntu ruwayimba kati katonda alabe kanze gwe mukisa gwe yampa by the way no bumanye manyi wow eh ntinze nakulya mu bidongo ndonga muno mwemba de twali chesimani kukola mu ndongo ozalibwa muyimbi ah zenno naka yimba kanga akapya bakaita muzimu ngo bwavu gunondola lwachi ndaka lwachi na yimbi akayimba ako zinazalibwa tatawange nga musajja muwavu nyo tata wange yali musajja mupakasa mani bana basajja abapakasa ku byalo nkati yanyumiza ko restaurant bali ba muwa farm eye makonzi farm nene nyonyo nenga mukama awe yamuwate kasale kajikomisa ngate nene byalo bove kasanda gende bukuyo gende yeye nenga farm namba jikomisa kasale katata wange bwato nze bwe yanzala kati nenkula bwentyo nga omanyingo okuzaliddwa obwavu ndoze bwaluma nnyo taata wange mama wange ate nanoba kati nandekera taata ate nga taata mwavu nnyo kati bwoba oli akayimba kange ako nayimbye true story kati ali kapya kyovula banaye gamenti omuzimu gw'obwavu gunnondola nokuguyamba okula ne taata kimenyamu naye oba tolina kyakkola ate bw'okula ne taata nga mwavu ate kyo kimenya kuba oba ne taata omugagga asobola okufuna maid asobola okufuna omukazi omulala naye taata nga mwavu kimenya omukazi watuukira omulekawo nanga nti aa bannaye musajja talina future kaŋŋende kakati kimenyamu naye kiyambako okukula ng'omanyi ennaku y'ensonga lwaki nti abamu batukoze nnyo tukola nnyo lwakuba nti okola nnyo ng'olowooza noga bannaye taata wange ono engeri gye yalimu sandiyagadde baana bange babenga nze oshegera ya kakati nti bwe nava mu eyo embeera ne nzija mu Kampala ne nsitwagolinga nze najye Kampala nga sirina muntu gwe mmanyi sinza kugamba najja nze tuukira waagundi kakalaamu mba nkulimbye abantu bajja kati nze basobola okujja abajja wange naga tugete nenze siina gwe najja nze natuukiramu owino obadde kinaawe ngate ndiyaga kati bwe navamu owino nayingira ndongo nenge ndongo ekintu wakityo okwi endongo yedda yalimu emirimu mingi nze nayingira mu ndongo nga ndi muyimbi nga nkiwulira kuba nze nayimbanga nnyo wadde ndali muto nze na nebifaananyi byange nsobona obikwanga ndi muto nnyo akatono ke nasomako nze nali nkulemberanga kwayezo ku ssomero so bwe nyingira esite nitandika okuyiribaawo kwowino nga tulonda obumonde kati bw'olonda obumonde buno obuyise n'okola emirengo
kati notunda edde bintu byalinga byalaisi chikumi chikumi omulengo kanofuna we bitano kaine byokubeza olo nako no luitamu no limbe olwenchia olina gaja ngo ntundire ka mazi balana kuita notunda ebikajjo ku street yao mu kibuga nenga ube awo bimanyi nawe atavunza okusula twali banje kisoka sali omu botuka mu kibuga ngo struggling ofuna family generation iyo eyo kuyingira endongo yingira nabavubuka aki abantu ki generation yange eyo kuyingira endongo kanda be yao kubanga sijaga bamusuza balimu nenga siwa nenga siwa amanyi balimu bamikwa ni balimu nenga bonna bato nenga bayimba bo kale nga bo ero bawuli anti bayimbi bashegera kati nze kyasu ngo kumenya anti bwenyingira ati na mali emyaka enanga sikula byuma nasula mizindalo kitegedde kwawe nayingira munaliyanga nga sina kyakola naye nga nina okubeerawo kati nze mu kuyingira ebidongo nalina ebigendererwa bibiri njagala mbeere muyimbi wa amaanyi ate njagala nfune we mbeera ebintu ebyo bibiri obitegedde emyaka emeka ku street street najimalako emyaka esatu n'ekitundu najimalako emyaka esatu n'ekitundu kubanga enamuwongo wokka namalawo emyaka ebiri ekisugwa wansi kuleerwe namalawo emyaka ebiri wanywa ku njaga of course wali tosobola kukiwona ekyo wali tosobola kukiwona twalinanga mu bayibayi omanyi kati bw'oba oli ku street mulimu bakama baffe mwalinga mu bakopolo oshegedde kati muno mulimu abasajja abamaanyi nga nyinza okugamba nti oyo omusajja yali wa tabu nnyo besobola kwatuukiriza wano nga naye twali twamanyi nti abo bakabi mulimu abayingira mu security kati nga bafuuka bansonga mu security ya Uganda ninga twatobanga na walwanirako ko ku mukazi omuwala ku street street salwani ya muwala olw'ensonga nze street nali muto aye ne jivako nga muto nenze bampitanga fungwa barabara gwa atandike entalo kakati bakugamba yanga oyo gayo mulaba ayine sawe yakabe atafunye ne change ku counter oshegedde noga kakati aha kati njagala ogende omutinkule kati gwe ogenda bw'okole fujjo kati olukwatako bw'ati agenda okola nga bazenga mukaga gwe yanga omugamba ki omukubira ki naye nga tanaba nakukubaka agenda okulya tesaaba gitutesene buli kimu kati ffe abato gwe mulimu gwe twakola omugabo gwo ne gubaawa ate ziba mmeka bayinza n'okukwako bahitaano tebakuwutulako oko yadde tebayisobola butakuba bayinza okutuma mission neegaana nage nega oba olikasiru gwe naawe ne bakkubamu awo neweetonda okitegeera obeerewo naye twatuka kiseera nze nge gye nali mu kujjukujju nga nane gye njagala okulaga kati twagende enamuwongo waliyo gaayi baali bamuyita kakama kati kakama yalina muganda wange nga bamuyita nyanzi kati waliwo wembuuseemu katono nti bwenzija bwe mmala okubeera nga swagolinga edda nga ndi waka wajjangayo abantu nga baga abaganda baffe bavaawa kampala naye bava namuwongo kakati nze wandondo zange embeera enkubi enyo ŋŋamba naye kangendeko enamuwongo eyo sanga nyinza olaba naye nga simanyi nga mbiyita ng'ebyekyalo nti ojja kuva eggambwa ogende ebujeru okitegedde bayolabe kati edda waliwo buno bupiki va ku zino bosaffe twalina bumeeti n'obugaali bugaali bwali businga okukola booda awo naddala kafumbe mukasa kati nga mpata kagaali kange nga nzikiira namuwongo kati bwe tugende namuwongo kumbe nze nakoma kisugu saatuuka namuwongo kati nensooka ntobera kaawe namuwongo awo ndooza emyezi nga mukaaga kubanga nasulanga wansi awo walingawo leerwe kati weere yayitanga obaagobayo n'abantu naye ngaate waliwo katano ng'eno twolezaayo engoye ng'ate wansi tusulawo amazzi gye gayita nga naye tegatutuukakaawo kati nenkolyako ajati oyo nze bayiza we sali musiraamu nze famire yange nze bampitanga amannya gange amatuufu bampitanga bya katonda nyanzi walina linnya lya ddiini kakati ng'ebiseera ebisinga bampita nze nali bya katonda Godfrey Nyanzi gegali amannya gange amatuufu nga ndi mukristaayo kuba kitange mukristaayo kati wano mu struggle nga ndi mu site kati nfuna ajjati awe namuwonga ekisugu najjangawo nga nnonda ensigo nga twala ensigo ne tuli ensigo zaffe awe ki kati ajjati naŋŋamba kanagobera nemugamba mbeera eyo wansi nga kuleero naŋŋamba bazadde obayinza okunkiriza n'ojjanga n'ontundirako ebikajjo baleetanga loole neyiwawo ebikajjo nga bingi kati ebyo ebikajjo nga
babi tuunda aba subu aba kula chi ne muga yeso bora njaba gamba nenga sinawe ngamba eka ne koma ne muga mbaba kiriza nkole nkole kanenda niko kole rao nenga tamaji nsura neka tonda chi yali yampa ntinze nali sitwala sente zitali zange zebata mpa denga sizitwa kubanga nakolera ajat natuke kisera nga agenda nasubula namala ye banga nga nze nkunganya sente na ye ugano mukwano muchapa nga naye ojetole shahadi baganda bo naba kwagala abana be ufuke nawe muslimu ningine mugamba ate wali wochi Nchini ogena ni wakutayirira, ni otula shahadu vichi. Chambo chimanyi. Ande chambo chitianga olimumbera nunji. Ni wali unonya famire. Nakuwa gali. Nengenda, nefoka msiramu, ajati nanja galanga, makanzu wampa, tutuka kuhidi, nyambaranga bakavi. Nenga ateste mama nije mbera. Kati one day, taxi baga amanti, na mongo, kusteje rije kachukira, nenga mbaka ngendeyo. Kati ngendo tambula, wena... Mwono kabuyanjia mutaksi. Mwena tunu la kubidomula walo tapu ya amazi. Nengela muganda wangolia ya jangeka nyanzi. Nga aliku mazi. Nenga chitegeza satu uka. Singa nalina tuka atena andivade waka vio va. Katina ya andaba ngambo zedi mugamba na zeguro. Samunga atimaze mbanga. Kati muga nangamba iba sokaba kuwa mwogo, bampa mwoga wa musike, ni bampa mazi, bisale gari nga gachi kumi. Waga na agaba nida. Aga ungo gajawa. Gari nga mazi, nga waga suwa mwovera, nga gaso. Kati ngo samu alino ulia mwogo, ae ngo babesti nyo. Nituko lao kumazi, nitugenda. Kati nesule woyo mkwano uga. Kati muganda wange kumbe na ye. Bamo suza, woyo chaliwa bamo itaka kama. Kati nitugenda. Ngatu inakusula mwontebe. Aja ati omutande. Aja tinga kale obukezi kukola nganja gende aja tukuvo ngalinali sibera yo ngaita manyi jembera nge chino twa white na ileyo jiraba ukatwe fezuzu natwazi kuva sax pub zani nga tuli bayanga nga feba fungua barabara nayo bana kati bazimanya abo mulembe gwe ne kati fetwa bile munga tugende yo ne tunonya sente kakati nyanzi mu malao kati omutima gunga manegendo gambaje ati amazima Ndisirina bantu kujia kumuganda wani. Katina agenda, nengamba aja, tinemunga ishtofo chiri entenzi. Nalisina huwe mbeira. Nalina jakuno nja muganda wange. Nena mufonye, katinja gara ngende. Ndenga sicha kukolera. Aja tiyakaba maziga. Ngoredo mazeno fuko msiramu. Nafuka mwana wawaka. Nenga tuwamani mbeira wa. Yes, yes. Umani ya bantu weka paleta fayobo uweira wa. Nenga nafuka, ngaba mpa nyamba na bulonji. Ngaba mpa, abana ba waka, ngaba mpe ngoye. Mbakanzu hidi wetu kabampa, ngende nensala, nende ya hidi. Oshegeira. Kakati, nembea ni muganda wangoyo nyanzi. Kakati, olio mulenza yali akolea kakama. Kakama yali ine chibanda cha film. Ndozo bafuna mu butakwatagana. Kati ngamba nja kuigiriza bintu ebyo. Ndabo uli mwana we waffe. Obiga okolenga wano mu kibanda. Ala. Atebe nalinjagana gambira waje tisida. Aja nina ngamba ni wano waka. Wali kumuto. Kala. Wateka mfiri mjiwa ya kati. Ubate chinawe. Kakati. Aja tina mugasija kundaja tia hauli ya na kwa ngasina chakula bofu nye familia yo. Chiru njibami. Nia ukumanga wano wamwe. Wano waka. Konzi sina mtawana. Ngangenda. Aja tisina chenda mukura. Taiza na gancho wana mubako vitano. Nembanga na limbi tuwala teyamanya. Nafubanga nyo kubera smart nyo. Kakati. Nitaanika ugenda mchibanda cha firi mulu nembiiga. Kati mbana akabiga ate muganda waka kama jya ngambize kati ya ino kuda mchifao chitegeza ate kacholya ino kuba bosi wange obvi asena we cho chimanyi ne walize nalika bejyango ronaba ye bamube nasulanga na beri batandisa kuja tusulomo mchibanda engamba soloze bibiri oli wajane ye bakakufomu nga mugawe no kulete chikome base cho romance bewo Kati ngamba jamaa nga ndi besti nyo. Obulamu ngabuchi use. Kati one day, we muganda kakama wajia, kati ba mzei mukavya, bajia ena muongo. Jukira yali mzei mukavya, yali nechi vinache. Kakati, mbasaba. Miaka imekaa ujolimu? Uwe ya sendoza nali nyingide miaka anga kuminetano. Nyingide kuminetano. Nyingide kuminetano. Kati mbasaba. Banga mboli muto. Mukabi ya msisi nkana face to face. Zenali mkuju kuju kufadansitia. Na hebi dongo vieda sivye vya kati.
ngai bali abakugambira ochali muto soko some bulonji oja kujia oja kujia kakadi nenga tebayina generator kati bajokola fetu abapangisa generator yatawo ngo kugusi nga ebyuma machine chiche simani ngambi wayali ngabyo namatala ngateka kone gaka akati kakama abuza bana basajja baagala kutuwa singe kasambu buli lunaku zalinga nyingi eh bali bali gena kola gundi bali tuwa nenga tebayina generator neba gamba baagala yo mwana agendera ku generator nze obwogendera ko jja kumpanga enkumi meka ebirizizo nebali bajja kuwanga yo lukumi na lukumi lwali runji kitegeeza ngofuna enkumi zo meka nenga byaka kama batu edimu emugambira okakama ah nze sijja kusobola kangende ona sigale kasage na kuba ku kibanda nje tugenda ne ntandika bwento bwe natandika ne nyingira endongo paka kati na yingira endongo nga ne miaka 15 awo oguni mukabya ne bakuwa chance no kola bampa chance te bampa chance ya kuyimba ya kola mu byo na binyumirwa na bali mu mwali mu bapatu basechiganda ba Ibrahim Sechoya nga balenzi bato anga ne Sechoya yali mukune basechiganda nga bakulu nenga muli mu abavubuka saizi yange kane tunyumirwa nga utambula mutu wa mero olia usula bulonje nako nga toyina wojisanga nawe rije nalimu Abdul wanje akadi katudukako na ye njafuna yo time mfunenge jenku kusikasikam omulundi go wafuna ko mu ndongo muno wale funye ko kushuga mami sefunanga kushuga mami babira wabaraje babafunira ndoza si target yango manyi buli muntu alina target ye muli mwa bavubuka abetegane bagenda mabala bafuna bashuga mami sina songa lache mfuga mfuna shuga mami obulambo bubadde obulambo bange obadde kutambulya mu smart we zwabula nali mfunye ko ndoza atera nze so olwo olimba lwa rina gamu zimugo bwavu bunondola by the way nze buli cheni nanche ekoledde munsi muli mwa muntu omuye kaya lya nyambye ebyaddala gwe mani gwe mundongo nenga ntoyo yali anyambye ko mani yo muntu tali na Uganda pamita madam Robina Nantumbwe landa nayo pamita mama Sugar mami Robina mami Robina mbana ngena mukubuza ko lera era numbozi yo menya ngala kulinde chintu echo leme buta muogera ko sesobola kubanga yakera kumachana ankolera video mami Robina mami Robina kaya mita mama mze mita mama ndio bulala mita mama o bali abantu banji ko banji aina abana banji kati nze senga wange ngo mita senga kati nze senga wange leo mtu wa kubuzo kwa senga bajja mtia bwetu bwe Kampala aha kana tuja tupatagana mu atulize ndio ndio ufunye kusimwe ya smartphone okubide dale ndongo wano aha yali net 4 ekasenyi kasenyoli kati nyimba bulungi abantu bakubye enduru nali ne Matthias walukaga ye mwali mu Uganda tara bagenda bwe ye yali mu nga chifo chiche bachitanga Simba nga chamanyi nyonyonyo nga tukolera kasenyeyi kati kumwalo kati nyimba nyimbe ndonge kwaje kwaja kati njogera nti mitia na kati wemali ukuyimba ngamba bajja banona twaluwo mushala akuyita Ndawe wera nali moto ngandika tondo tondo bwenda. Ngangenda yonga nokutia anja yimo tampita. Kacha ngamba goli mutabanyi wange. Bana. Oli we miti yana oyimbye bulungi sura. Eh? Ge abakweru omwo suremu. Kati ibampa lu mu suramu. Sima ni chidako. Wobuja kumacha ina pajero. Ngamba lete nyimba zo. Lwachi tokulakulana ne mugamba munnange. Zendikana kambata neta kulide wanononya za kulia sagala kulimba abana nawe yakusangira nga tena baku nalisi na fulu myalo yemba lonna nayira nenga performing nyo yes. Olensonga naline babu dumulatsi bawire mukabe bajia dichiwewa kati nga stage performance najiku atayo nane nji kunganya watabi kabuli yo kati atenga no kuyimbe nyo ku stage bamfuwe kuba nalisi sasurwa Osegedde tebampa musala kati nga no bakuve ndongo zinaze bamfuwa gwe musala kati ampita kati nsula ngamba chichi kati bawulirize nyimba kati naye nakaimba kange ngamazo kulikodinga nina omulongo tinjagala njikube neti wakanjiri na sura ku mulongo ti kati na naka akaga okunjagala onjagadde mam simanyi ngeri je kwebazamu kamama baby kati zombi tuziteekamu kati yayina abakozi banji totulamu ka meeting kati tule muoko salao guru wale tupushinga abamunga bagamba njagala njikube nga ye mami ne timu neti wakanjiri na sura kumulongoti kati nga te timu ya mami egamba
Nze, fetuagara mama baby. Kati mami te yamenye, kanaga katukole wetu. Fe mama baby tugenda muteka ku radio, nze mbakolele video yomulongo ati njagala njikube. Sichi uli langako, siyota langako, nateka mpajero, nasuka nateka anku. Ya kutuza mmasu? Yee. Mwali mune anku, bali mtu wali munga, netugenda tuasuka kubiti. Netuteka yoru yimba mama baby. Tuba tuli yao, ngoru yimba luange wano kusimba. Mnyime nisingu kucha, kani neti wakanjiri nasura kumurongo oti. Kakati, atawo nze kusimba, sinze naruteka yu, atina sifte, ebyagdala. Era, bwenzijia, mwai mandevo ya ngamba. Muka mafu wa muwachi mwami aga sekalala. Ine mugamba, ate, sina tata. Nemuma nyasi mwama inaga. Buli wajano mwumiti inga soka na agamba. Mwotele muka liyaka imbaka nge njikuwe, njikuwe. Yensonga la chika fuse, yensonga wano. Mwai mandevo ya chingamba maso kumasa. Wow. Sinze na kari ite uyalika tuonda. Wow. Haka ima nekafuke chizi unjaga la njikuwe. Ne mami kiyateka mu mama baby, nako nekafuke chizi u. Katineke nalina soka kapireli, atola mabe kasituka. Mekasituka, bate gira o ilinya lindi. Obulamu wange uwashu kila paka kati. Ha? Paka kati. Omukazi walito mumanyi kwa ya dide. Era mubulamu yesenga wange. Era wow. Na musu obi ze chindimu na gangi na kola nyo. Wow. Sagaro je Uganda wanungo soro gureshi ntunga andi mulamu. Chokache nsoro muwate muwechi mugaga. Nena muwa motoka. Sina. Toina chogena mua. Sina reka chogena mua. Jaso ina mua yoto nkota ya toke. Numete leoko fene. Katoga mua achi. Bale, nkubuzi za kwenye wami robine yuka o. Webali kubate ngo tulaba. Sebo, abudu mnigunya hero pye mnini. Bada ya gato siri sefe na tuwe siri siza lenga. Nenga njaga la mute kaka kondionda be. Asolo ku appreciate inga. Yes, nga na ye ngezo kulaba anga chinga mba before. Webali kujukira. Webali kujukira eroyo abantu babiri ate story yaita jinyumiriza era dasaje okunyumiza esenga takola bintu byakogera nakweranga yakolira gomani era ndoza yo moyo ne mukabya be bantu ababadombula mu bwange wow bide mukabya yandi mukabya omutunuliranga ina mutabani wanu mukabya junior mulabanga ina kya solo musesetula you know asobola okulwana naye kiri kiri mu kitone ye nyine mukabya yo era ndatunda yo tyano beranga amanya tega sinzide mu bindi Jebanza alanze, omanika titi na gambi. Waveka pa noga kanzile ya temu vindi mbala genti. Mwana watu nate, abantu nzeba nsinga kunja galabu soga. Gana inalieshi na inawe chiboga wali. Haine ndo oza atewa kuwa gala chiboga. Harika tuetuli gendape nebu sogo jagamba jebanza ala. Vyadala. Ala. Nzano nebu soga natuka kukulo zanga bama ndi mugisu. Kakati, ngana genti mtu aina targeti ya mko yema. Zande banji. Abana, muna ngeno sina banji. Sinza kubala bana benina okujjako katonda yampamu abalongo oli salo ndi salo ngera kaimbaka ngakasha wadanga mnyimba vya dalante chidongo na chizala mu abalongo obudu nyugunya kati ndi salo hey. Sina banji ni usanga je balinga simanyi nze byembala batono wow wow anyway oli na tuni mpya oli mu mpya lo lese ku radio lo mpli demo wavu bongo bya simanyi lwachi abali to muzimu go bwavu gunondola omanyi abantu banji nnyo abalinga nze Nenga tibaine basola kuisa dobozi. Chovula nzi natadde mukayimba. Ubwo azaliwo musajja nga mwavu nga ne famu ajukomisa kasale. Noje Kampala nga toyina goze kulaba. Notaniko kubaka abantu nga bagambe mubendo oli king. Chiba kya amani. Ne wali abantu bangi nnyo abakoze ebintu nga baganye. Ogudi agamba ki? Jeme. Mulachi bakuita sisa. Kimera chimtu kaka. Kakati. Kaka yakuwe chiwe. Ah. Sagala kuwairiza, sagala kutunula kawaka mukamwa. Nti erinnya lya Saalongo. Nalisi sobola duwa ndeka nti Saalongo abudu nyugunya. Yuangu. Nengama nze sa abudu nyugunya. Wama. Oshegede. Baku seti nzi. Ban seti nzi. Anyway, batula kumukutu kwa Uganda byogere. Tumade ne bade mboze bade inakuwa mpavu na yaka. Ntuja jionge lako ulala. Ntuja jionge lako tumanyumize tuatu kati oku banga. Tetu liwa kabi. Tuto sechi oku banga bantu batu wagala. Neba ambi abantu abawagizi basi nzo tuvere lao.
Nzabantu banjagala sagala kulima. Mu bigunda. Soko kubera mu kigunda kya 2013. Ndaba performance yo abantu bakwagala. Twali kigunda kya Simba kyesaye. Ndoza ne kigunda omwako jja kubera ko. Ekyo kiri muri record nze nakwata tenda. Simba endagira bulagezi. Yensonga lwaki nze tosobola kunsanga nvubagania nti nyimbire mu ku bantu bana simatulene kubala ate kati kiki nze nayimba ebitoobero ne nyimba enkuuka nga bampa stage nayimba ekigunda omanyi okubanga nga bajjajja bagamba oyo kati tandika ne nkiyuzane abantu ne bayiika ne bagweri kati nze tosobola kunsanga nwanira abantu mukagambo nyimbe bakibe sinayimbira so wabula kye nsaba abawagizi kuongera following abintu byange bafuje bakola YouTube bamara ngwa na YouTube na akabitandika ebintu ebyo nasoka ne nkola YouTube ne bajitwala nga sima nti abantu bokola YouTube abantu bajitwala nga sima nti Facebook abantu bajja ne bajitwala ne bajifola yabo so katingeze mfuna ku team eri mu ba manager Brian eri mu bajeje bajemba kati bagenda banjigiriza nti kolaboti nebyo kusoma byange si byamanyi nti njja kubyekolera sagala kulimba era tuba tukomyewo njja kunyumeza abakula bango wandise ekigambo luzungu balina okunoonya handwriting yakiwandise nze natondebwa ndi mugezi oluzungu bye saasoma mbimanyi era mpandiikira olabe njja kukudda mu luzungu kiri kindi munti ndi mugezi olabe byonna byonna mbikola so oyinza okgenda n'ogamba nti Abdul Nyugunya naye nayongerako akagambo official official channel yes Abdul Nyugunya official kakati zino channels endala saagala kulimba tugenda zikola bukozi twasoose kugula YouTube channel tukole ne channel endala naye nga mbasuubiza eno week tugenda kubanga tuyina TikTok tugenda kuba platform zonna tuzitaddewo management yo mutu ajitukirira ati management yange osobola okuyita munze mwennyini oba okubira Brian osobola otufuna namba yange eri 759-51-37-34 yeri ne ku WhatsApp yesinga okwesa yange kale kulwakutuwa nensi yange Uganda atakumira mpera abankumire amina munonya akayimba akapya